Omuntu nga ye abeerawo okugamba nti tajja kumubeera, naye lwaki alina omusajja nze nga simulina? Nze kyeŋŋamba, sijja banenya nti naye bo baba bamanyi baagala, baba bamanyise nti nomukola ki, nti balina abaami. Kati bakikola out of love. Ekyokubiri, waliwo abajja mu mawulire oba mu limelight nga bw'okyogedde ng'ali takisuubira. Yagwa by mistake. Exactly. Teyakyetegekera. Kati ate abasinga mu mawulire tebagasoma. Abasinga balina nga bwe ngiyite talent eyo oba art. Problem nene nnyo etusumbuwa. Okitegeera? Nga teyasoma, tamanyi ethics zaago, tamanyi gatambula gatya, munamawulire yeeyisa Ddi lwe atya. weekomako. Ddi lwe lwekomako. Munamawulire olina kuba ne side oba tolina kuba na side? Munamawulire olina okuba n'obulamu bweka oba tolina kuba nabwo? Kati ebyo nanga tabimanyi. Bwe buzibu obwokubiri bwe basanga. Obuzibu obwokusatu, buteebuuza. I cannot judge them, naye weebuuzeeko. Waliwo abantu abakulu abaludde mu bufumbo. Omanyi omukyala gwe bayita Irene Namatovu? Yes. Omumanyi bulungi Nnyo. nnyo. Mukyala Lutaya, mukyala honorable. Kati waliwo abantu bemulina okwebuuzaako. Mukyala muyimbi, baawe muyimbi. Bonna ba celeb. Naye wali omuwuliddeko nti anobye? Eh? Yadde akavuyo mu mawulire tukawulira. Naye gwe osobola okwagala omuyimbi n'omuzaalamu abaana, ne mukola embaga, ne mwanjula, ne mubeera nga paka kati mukyali bwe muti? Kizibu nnyo. Omanyi omukyala gwe bayita Barbie Kyagulanyi? Yes. Hmm? Oyo first lady. First lady. Omanyi kyekitegeeza okwagala Bobi Wine? Kati ate oba oyo muteeke mu kiti ki, simanyi ye ali mu kiti kike. Oyagala namba Not bbiri an w'eggwanga everyday lino. person. Ali mu nsi yiye. Kati waliwo abantu, kati omukyalo oyo kyemmanyi, simutuukirira nko ng'omuntu, naye nkoma kumulaba bulabi, mwangu nnyo genda omwebuuzaako nti amaka ogakwata Ogahandlinga otya? Yes. Eh? Nange siruddeewo nnyo, naye ate kizibu nnyo okusanga omukyala ng'afumbidde omwami emyaka 9, kubanga nange omwami wange naye ate ali mu limelight kuba wa events. Wow. Awo koyogedde, ako nkutegedde bulungi nnyo.